Esther Faina nyongera tena ngo kwebaza atemu nangera kiriza nkutwale buterevu mukanyomera kumulamwa eranga nkwedeza nsinzira mu bitundu bya namuwongo abamanya bulungi mu godown eranga nda kubandesa nabantu abali eno okwongera okumanya kubibasomoza atena bichi ebinzo kubanga bikolebwa atemu nayo kumalao ebibasomoza gwani amanya bizibu kye musingo sanga mu kitundu kino amanya bampitanda ula Rogers tuwebaza nyo management ya BBS olop tuletera program ena akasira kano tusinzide wano na muongo industry ya so ekisingo tusomoza mbera ya mazi emyala amakubo agatali amalungi ebinya ekizikiza ekijude mu industry ya ekiretede ababi okwegirisa enkuli obumenyi bwa mateeka nebirale bigenderako so twagala government efeyo nyo okutumbula amataala gake amasanyaraze buli wa mtu berenga tusoro okweyagalira mu kibuga ekirungi ekitemagana n'abalambuzi basoro okujja bakyeyagalire mu amanya gange bampita koma Ibrahim ekisinga okunuma ng'omuvuka embeera eno gye tutambuliramu mbeera mbi nnyo tuyina eryanyi lyaffe okeera noonoonya sente nova ku street nga tolaba sente nodayo ewaka nga bwovudde waka nodayo nga tolina kyofunyeko wadde n'ekirala tuli bubi nnyo batuzaalidde mu bwavu tuzaalidde abaana mu bwavu naye ne sente n'ebbula ly'emirimu tono so ebyo ebigambo byange baba gwani amanya biki ebisinga basomoza mu kitundu kyange amanya secheru akaya naye wano mu industry abantu bampita CEO Fangoni Forest kati ebuzibu obw'amakubo kyo kitususeeko amakubo mabi buli kimu enzikiza ndoozi ogiraba nawe weerabirako olaba byonna tebigenda bulungi naye ng'ate emisolo gisibuka wano mu industry ya ffe gavumenti tujewunya otwerabira olw'ensonga eno talabangayo beekalakaasa yali badde afa ku ffe kuba buli kimu kitambulizibwako kivawa mu industry ya wano gemakolero naye kati yo bwadda mu kulegeza bwato n'addaabiriza abeeri nye nga wano webateekalakaasa ate tabafaako tuba tetumutegeera amazima gennyini byebyange nzaye gwani amanya biki ebibasomoza byolabye ebbanga amanya gange bambita bagabo batambuze Geoffrey naye okusinga bamanyinga muna ndi musajja musoga naye ekiriwo kiri nti enkuba bwetonnya wano kibeeranga kiraala ebisoto byo bingi ate omusana wegwaka enfuufu nyingi omusajja oyinza okuva waka nga oli sumaati okubya akagato geeddagala okujja wano kiseera kyekimu olinya mu bisooto n'obanga oddayo ng'omuntu ava mu nnimiro w'omu kyalo naye jjuka eno site nga walaba ebibuga ebirala site batusuubira okuba nti ate nnyonjo esingako ebibuga ebirala naye ate Kampala ekola opposite abakulembeze bamwe bakozeewo kikubizibwa ebibasoomooza yaani abakulembera wano atukulembera mutabanyi wa gundi meya we Makindye ali mulya nyama kati mutabanye era yekyamaani waffe wano atutwala abakulembeze bano bakozeewo ki okulaba nga bagonjola ebizibu ebibasoomooza abakulembeze bano tebalina mumanyi kye bakoze kubanga kati tekigenda mu maaso nabaka aba gavumenti tebamanyi mutufu gwe basobola kutuukirira baba gwani amanya bizibu kye musinga okusanga wano amanya bampita ya Biso Uzabel aka Masauti so obuzibu bubeera wano kweno kuluno oruguudo lwa mazzi enkuba bwetonya amazzi gatuyingirira nnyo obusanga nga tugeze wana ori abantu babeera wano okuleerwe amazzi gamenya amayumba gaabwe ate kati ku mafactory amazzi gajula wano mukubo negayingira mu mafactory nga nikora muno mu masiki APM nosanga amazzi gajula wano mukubo negambuka negayingira mu mugeti mpaka munda so kyembadde nsaba batukorere oruguudo ruterere bulungi amazzi tugaoneko tona amazzi kubanga tusumbuwa nnyo yamuzee wa security ebyokwerinda biri bita mu kitundu kyamu ebyokwerinda byo ababbi be bangi babbi ku ruguudo bangi tetagayo security ekiro yokukuuma abantu ababa bavudde ku mirimu ekiro kuba bwova ku mirimu kiro osanga ababbi mu kubo ate nebakukuba bubi so mbadde saa polisi yongeremu amaanyi kukuuma abantu abatuuze mu godown yamuzee wa omukulu gwani amanya bizibu kibe mulina mu kitundu kyamu nze wa mala sesanga umalu obuzibu bwensanze mu kitundu muno
nze nkole wa mune KCC nebe bachaina bebale tokola wone kubo simanyani yabawa ko yabawa contract nenga tebatufudde eko basi etinga emyala nebateeka mune ebigomanga nga bitwala amazzi nebata soka kusettinga waje galaga nene basettinga waje gava kati gonani gagwere no wansi tusiba mugambutu tulinga balunzi boba gamba nga bagamba tebane bakusayiningira kubo lino nenga tebe bajja bayiwattaka era ku Saturday nakayana nnyo nabo wano nga bazera kuyiwattaka nene mbabuza lwaki muyiwattaka nga temusoze kulongoosa myala era ne bazayita kali abanya batakola ki batalyiwa amukulu gwani amanya bizibu kyo misingo kusanga mukitundu kyo amanya ne dobozi musengozi Godwin ebizibu tusinze okustaliwa okusumbuyizibwa wano mbeera ya makubo makubo gabi nnyo mu industry ya makubo mabi nnyo tubonabona n'ebinya waneno industry yonna amazzi gona gajimazewo emyala gyonna gyazibikira balemeredo gikola tuli myaka kumpi ng'ena tuli mu kubonabona waneno wonawona we baziba bajja ne basimawo tebadda mu kukolawo ne basimawo tebabimaliriza tebamaliriza bye bakola katulira tukoye tukoye n'embeera tusaba funebo okuyambibwa konna baterezeka na makubo emabega kawo twalaba abebyokwerinda abipdf bayitamu nga bakuba ebinya bazibikira yes bajja netaka lyebanyigisa okuteeka muterimana na lunaku enkubo olutonya lunaku olumu ngetwale taka lyebabataddewo so twetaaga okukolera ddala amakubo kole amakubo bagogole emyala kyekisinga okwetaagibwa wano mu daswere yes sir gwani amanya bizibu kibe muina nze bakali kaddu cheyamani wa wano naye abantu bentwala bali mukunyolwa nze kenyini ondaba ngo mulalu naye lwa amazzi tunyolwa nnyo emmotoka zinywera wana amazzi fa abasindika n'osindika emmotoka n'ogijjayo noono wakesesa omulabe bamuwa gambutusi ye atambuliramu butambulizi naye kati fa abataziina tunyolwa nnyo enguudo tulya nfuufu ondaba obukowekoowe twagala ekkubo gonna bagakole nga gonna gali midede nga matereevu naye kyekyo ekiri wano mu godawuni tukaaba nnyo mmere tulya ya nfuufu kyekyo ekitambula wano mu godawuni muganda tuli bubi nnyo kizibu kyekirala ngo ogyeko ebyo ebyokwenda biri bito ebyokwerinda nze abikwasaganya nga kyeyamaani sinnabiraba mukola ki kutagaataganyamu naye ekisinga okutumenya ze enguudo n'emmotoka okuba nga tunywa amazzi kuba eyange tekisobola nayitawo kye twagala batukolera enguudo tuleme ggira nfufu oli kyeyamaani okusinzira ku byoyogera era njaga kukiriza nti eddoboozi lyo liwulira nnyo liwulirwa ng'omukulembeze ow'ekitundu kino nako bw'otuukiridde kiki kye bakugambye abakusingako mba okulembeze bentuukirira bonna bagamba bajja naye ng'ate era ogenda okkakkana bayiyeewo ettaka ne leeraawo bayiyeewo ettaka ne baggumizaggumizaawo ko naye eryo ettaka enkyo oyinza obutalisangawo ng'enkuba yalitutte bajja ne batabulatabulamu ne kiggwa nogenda n'obatuukirira n'ogamba omusajja n'agamba tugenda kukwasaganyawo ne kikomaawo kale ŋŋamba abakulembeze eyo yonna gye kikwatako bajje batuyambe byava waggulu eyo abantu beyo waggulu tebalina ttooyi wanoona ne wajjula bbi obukyafu geolaba olinnye kaveera kabwatuka bubwatusi n'owulira embirigo kale maama buzibu kyo musingo sanga wano ekisinga tulugunya mu kitundu kino tujja nga tuzze kunoonya kyakulya kubanga bbula lya mirimu netusalawo okujjako etutenkanyiza kukuwo naye state council netufuukira state council tusaba ku mirimu batuyambe n'enguudo mbi enguudo mu kitundu kyaffe mbi emidumo gyayabika kubanga payipu wezikutuka eri waggulu amazzi gaggwere eno gye tukolera netusanga nga bye tukozesa byonna biggweredde mu mwala state council etulugunya tetulina wakukolera embeera mbi obeera ozze kunjirya kyakulya state council netulugunya n'ekutwala nga ate tetufunye kyakulya gwa woteeri state council etususizo tutulugunya waba bagamba nti enfuufu nnyingi singa omusana guba gwaka mwaba emmere mukikola mutya enfuufu nnyingi era ffe tufuba nnyo okulaba nga tubikkako naye ngaera enfuufu nnyingi mu kitundu kyaffe n'amakubo gayitiridde okubomoka emmotoka wezibulwewo okuyita zisaliikirize no bali ate abantu gye bayita tezisinga okunnuma kiki kyosaba abakulembeze ababatwala naddala bokunti batulongoseze ku nguudo tufune ne ku mirimu tezisinga okunnuma kale BBS refina kooli ezo z'owulidde endowooza z'abantu wanjisebo buzibu ki bw'olina mu kitundu kyo bw'osanga nze nina obuzibu ebyaddala nina obuzibu nga nze Thomas
amazima gande mva kufuna kamenke sawa bwezete toyinza kategera akamenke cheki namazima gande ngenda kunga banange sirisanje chida ko ngenda bakunga banange abanzikirizamu teri korona ogenda kwesimbao ate tugenda korona ngenda bagamba te mutawana kale BBS RFI na byoli dendo za zabantu siza engasebu gwao siza Davis Muhumuza ali ku kamera siza Ivan Vunye atuvuzo tutu seno ya the management ya BBS RFI na nze Suleiman Sebugwao nkweba zagwe na sigalanga tugoberera tusinkane olokuno rujja kankulekere na longo Farida na Kaiza akongerewa na mauli de gambo ze akume atakumira mpera saba saja kabaka awangale Wewawe bale nyonyi ni tela munafe Suleiman Sebugwao Ivan Vunye avuze motoka ne munafe Davis Muhumuza akute bifananyi by'abantu abo ngabo birabye abena muwongo tukiriza nti omulanga gwamwe gutuse eri abo bekikwatako era tulina obumativu tensonga zambwe zijja kukolwako Betuyongere na mauli ya malagambu ze akachika katakabanira obwenkanya aka Equal Opportunities Commission kachizudde nti ensangi zina masomero